Mama ne banyinaze ne baganda bange anti nze nange ono we banzaala mwe mutegeere yabadde musajja mukozi nnyo kutuusa lwavudde mu nsi ng'alabirira abaana be alabirira n'abantu be ng'ayamba n'abalala mwebale kuwa bujulizi nti n'ekkanisa abadde agiwagira bulungi tabanguse kansabe nga bwagenze wa Katonda mutugambireko ndakumu atereze ensi kubanga tutabuse amutugambireko ebituluma nebyetulayikiriza n'ebyetutabulatabula omukama osebo nabo obadde obaokolera abantu ku nsi kuno bwetutuuka wa Katonda mugambe nti bwetokwatibwa nsonyi kumugamba nti ekiri eri jjukira Uganda n'enkumba ka Yesu n'ayingira mu bulamu n'akwoza yenna abamu ku mmwe temwozeka abamu ku ffe tetujyagi ensi yatumala dda netuteekako kalazi zonna naye Yesu azijjawo kama yebazibwe tewali kala gyewesiiga n'akajoza n'akakuza ekibiina ekitaba bannamateeka.